kakati nkomyewo mu Uganda ene mbadde ngattagattaawe kati nkomyewo mu Uganda kati nekiriwo mu Uganda eyawamu kino njaga kiwa abayimbi nkuwulira waliwo abayimbi babiti bisatu waliwo abayimbi aba NRM Ragadi Bebekulu ne Kusaasira ndoza ne Gravity kati we NRM gyayimbira nkuwulira kakati abo bo okusinya da Ragadi waasi bamukuba bucupa omumwa guno yagubikkako yayogera bya NRM bye mukakamu tavuma saidi eno yapowa yakuli ali bibye kati ne wabeerawo abayimbi nga ba opposition Mathias Walukagga Kingi Saha simanyi bawulira bye nkusomera ngera bamanyiddwa Bobby Wine abawulira abayimbi nkuwulira Kabako Boberi Geoffrey Lutaya bali ku side bamanyikiddwa nga beeri kakati wabeerawo abayimbi bo abali nyuto tomusika kumuze no tomuze tebagala Lutalo bo bayimbira sente ono bwamuyita nga muyimbya n'ono yadoliwe na remu kakati bo mayinti oli muyimbi sala lwerwe abantu bamanye oli side ki kati kirese obuzibu nti abayimbi abamu agenda asukali nga liripazo lero bakulaba oyimbira NRM n'owaana kadaala ozegedde encha ogamba oli wa nuupu kati abuzibu ne bujja banoonya sente ati kati gwa mubanawo bwa mubano tolaga woli gwa mubana aba wakati osirike gosirike ozegedde nkuwulira so nikasitogira bwoti ng'abantu bakutegeera oli waawa kati kyobola babavuma tolina mugongo Ragadi gwa oli kugamba muvuma abantu bakimanyi nti Ragadi wayini ale nitalina kajanja obuzibu bwa kusaidi ya gunne otandika kajanja mbumwe mu matire nnyo ekibiina kyokka wakajja kyovola n'omuyimbi omwe yayimbira mu Kampala we kivulu ne kimusala n'ayomba n'okuyomba naye guzanyiza abantu nga bakuzize Uganda ennaku zino abantu bakuzira Uganda omuntu akuzira kanya kwegiraagira kati nze waliwo ebintu byesigendamu kati ennaku zino bantu bayinza okugiraagira awo nekituukirira omusajja Lubowa kyamututte yayogeranga ensonga zaffe kati yakyuka ennaku zino ayogeza bitege kati nze ndi w'abantu oba kiba kitya nze ndi pulezidenti akolera abantu akwerinze wamuvaako yenna akwerinze wamuvaako nze munnange nze nkolera abantu era nze ekigudde ku bantu kyenkola ki kyotambula nakyo kati ensonga endala be bannamawulire nabo balinganga abayimbi waliwo bannamawulire abawakati ng'agira eno n'eno naye bannamawulire nga bo basala lwerwe nga yalaga oludda nze ndiwo NRM ne wabaawo atalaga ludda ate kikkirizibwa kuba ne mu Amerika gyekiringa kikkirizibwa kasita obeera nga ensonga zo zisenka bulungi ne wabeera bannamawulire abali ku side opposition nkulaba kakati kati kiki tugendamu byonna biranga maze biwumba akalulu ke tugendamu 1 buli omu alina waagwa wegendereze byokola kubanga bwe tunaamala okukavaamu ogenda kusigala otya onaasigala okyali ne banno oba gwe munnamawulire onoosigala nga abantu bakyakukkiririzaamu oba gwe omuyimbi onoosigala abantu bakukkiririzaamu oba nedda awe tuli akalulu akaddako mpozi ng'obikola kubisiibula kati nze waliwo munnamawulire ali mu Busoga muno sijja mwogera yagwa lwabutaba na mugongo anti kati tetumanyi gyagwa leero anyumya kino kuba waliwo tuka ekiseera ng'abantu bali bakukkiririzaamu naye olina okulanga byogera bya kito pointi yongiraba ontegedde pointi yongiraba kati nze abantu bonna bakimanyi nti Lubowa Kyemba bw'okwata kadaaga afa naawe ye saidi ye I don't even joke
awo ye side ye awo nagwayo eyo ng'abantu bonna we bakimanyi nti nze bw'okwata ku mirembe Esther mu kino kye tugendamu awo nfa naawe okategedde ekirala abantu bonna mu Busoga bakimanyi tiriwo wa kyemba bw'okwata ku Haji Kirunda Faruku afa naawe okategedde nkuwulira ne honorable Igeme Jinja South awo fa naye ndi naye kati awo ali n'abantu bakitegeera lwaki okategedde nkuwulira naye waliwo sikuutira kundi ofa ku kikyo era wakiraga mu lwatu waliwo sikuutira kundi ne ŋŋamba awookya nga wajja kuleeta ebizibu kati munnamawulire munnaffe omu gwe sijja kwogera ne baba nga yeesimbyewo agwa bugwi lobo oyagala ebyonoonese ati yagwa oyagala ebyonoonese yagwa kubanga ne we yali akolera we twali tumanyi bamugoba kati yagwa n'akomawo nga yeegayirira ne bamuteeka kipuroguramu kiri eyo tebadde mumakiraba yagwa nagenza okebera ku mukutu we wa TikTok yagwa dda akadde katuweddeko lindako mumalirizi bwe nagenze ku YouTube channel ye yagwa kakati bano balowooza abamu mu Busoga nti akyayina amaanyi yagwa sogi yagwa dda kubanga gwe bweyogeza birimi oba wagwa va kati kyoba okola eddakiika zinziruseeko let me advise that munnamawulire akola atya alowooza nti yasoma nnyo let me advise that munnamawulire decide osalawo kiki otya nti are you supporting this one over this one? Why do you fight this? Why do you pretend nti olumirirwa? Rocky bw'osanga omuntu yenna omusezi alumirirwa atyo omulambo omusezi alumirirwa atyo omulambo abagenda kulya alumirirwa atyo omulambo omusezi kinana mwenda akasirisenya munnamawulire omugambi kubanga omutegedde yagwa nti ne bw'obanga ogambye nti oba ku radio yonna mu Busoga mwe program tewakyali abantu bamukoowa bamukoowa ne babayogera n'omutwe kuluma mugongo kuluma n'ennyingo genda ku pharmacy oba drug shop ofune pain aid capsules waliwo ekiyitibwa Genacof DS syrup eyakolebwa Professor Patrick Ogwange yatukolera Covidex agamba nti sore throat olina cough olina flu towulira bulungi genda ku pharmacy oba drug shop osabe Genacof DS syrup naye manyi bwe yeeyogeza program evening drive tosukawa kinana muzize babuli omanyi siina saidi wagwa tujimaliriza akawungezi kolunaku olwaleero tuwuliziganya ate olunaku olw'enkya ne bateekawo ebidomola n'ebidomola tebimulonda yagwa bwe pu tokubyewo nnyo yagwa mweraba mwebale kutuwuliriza okumanya yagwa tewakyali bamuteeka ati yagwa bwe kumuteeka eri yanze nzizo obategeeza kuba obulango sebo tugende programu yo evening drive lyanda kulyanda mwovulira amawulire sawa